VAR kati esimbudde. Screen izo zitaddeko kweziri katusokere wali. VAR ebuuza. Lwaki Ssaabasajja Kabaka ayogera twebaza okutusabira lwaki ayogera mu pululo. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Bwemanzijayo VAR ku nsonga eyo VAR kuffe kuffe kikozesebwa maybe abantu tebabadde sokini naye ng'abadde nga atera okukikozesanga awamu nonti wonna but awamu abadde nga atera okukikozesa fo so for that matter kiina history yaakyo naddala mu layini eya Bungereza ate nga Buganda Kingdom ne Kingdom ya Bungereza bali bati bali bati so ne webityo nti kiinako kemirandira emabega n'abadde nga bajja bakikozesa na mu context ki. So mu VAR katambi pululo tense eyo line ntuufu. Yes, eyo line ntuufu, line ntuufu. Mbalamusizza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. VAR awo ku nze Ssaabasajja Kabaka abamu babuuza wali wawakana lwaki ayinza okuba nga yakozesa statement eyo. Statement eyo ebyaddala ebbanga lyembadde nfollowing speeches z'omutanda nga nange omuntu unless otherwise zembadde ndabyeku kale mbadde siwulirangako nga yeeyanjula mu mbeera eyo ng'asoose kugamba nti nze mbadde sikiwulirangako nze nga nze omuntu era abagamba nti offside basobola okubeera abatuufu njagala ntegerekeke bulungi mu bigambo byange abagamba nti eyo offside tuwanike ekiwero nti Fernando Morientes za kumi nze ali tomusange muwanise bbiri ebiri World Cup ye Japan ne Korea olusofaano olumanyi owanike ekiwero nowanika esobola okubeera entuufu mu mbeera eyo because tekibeerangawo yes unless otherwise okitegeera njagala nti kose those disclaimers and what someone ayinza okukujjirayo n'agamba naye ate wano yakikozesa naye nze mbadde gamba at least kyenfolowinzeko mbadde sikolaki tokiwulirangako naye akatyo kano ketulimu akaseera kano ketulimu oba oyagala obeere nga tuteekawo nnyo doubts ku bantu because kifulumira ku mutimbagano ate nga bingi ebisoboka nti omwana ayinza okutuula eri n'akola oluyimba masavu ku masavu aza wi featuring Moze Radio na radio yafa 2018 nga azabi azze after radio kukola ki kufa kisoboka kakati mu speech ng'egenda kuwutira ku mutimbagano mu kaseera kano nga ebibuuzo ebibuuzibwa bingi omutanda aliwa twagala omutanda mutuleetere batandisa omudimandinga ku buli mukolo yes buli mukolo misinde emipiira bizwa abadde emipiira gy'amasaza katikkiro ng'abantu bamugamba twagala Kabaka yes kati mu speech wadoka. Kati mu speech yenayina abagikuteekedde teekedde bw'aba agiwandiika he has to bear in mind times zawandiikiramu kyekiri wabweru what are people echoing about they are not sure if you even still there oba oli mu mbeera nnungi oba bikoze bitya kati wano obojja it is an authoritative statement nze ntambi oli agambe yeye era yakyoyegeredde naye nga traditionally tekibadde ngawo neka times have now changed nti tuli mu desperate times saba zino mu nsonga zenyininyini za Ssaabasajja kati omuntu aba wandise ekiwera abeera ki aba mutuufu
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-3-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abaana gwa yali mu kuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambula mu emirundi gyonna akabyobwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel. Be in the know nga bulijjo tubeerawo ku bantu updates ezenjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Every Tuesday tubeera ne The Juggernaut Wine Balukeza Frank Kantambi ng'olunaku olwaleero biwanvu muko birungi si birungi naye abantu bampisizaamukko eggaali awo olunaku lwajjo oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti abeene namunswa ayogeddeko eri Obuganda ne nsanyuka ne nteekayo sitori ne ngamba kino amaanyi g'abantu gawuliddwa wabula we tukeeredde era n'essaawa eno yennyini ku mutimbagano oyinza olabira ddala bagambye VAR eyitibwe era Frank asooka obuuze ku bantu ezo n'ensonga nyingi ojja bahuisaamukko in focus lenziyo etunuddewo olunaku olwaleero Amina neyanza nyo neyanzige muganda wange Zaneru okubeerako wano okunzikiriza okubanga nzijja okusharinga obwongo bwange eri bannayuganda abalaba the final channel ne programu ya Feno in focus era with Frank Kantambi omwezi oguwedde twali tulina celebrating omwaka June oyo ndowooza olugendo lwaffe lutandikira ddala omwaka gwawira katonda yeebale mu bantu be nnakakola nabo tewaliiwo muntu gwe mukoze naye consistently mu mwaka ogumu munaku ebisatu nkaga mu ttaano lwesikoze naawe ze weeks ziri ebbiri ziwali e Hong Kong olina ne wagenda e Tanzania ndowooza zijanga edition just ssatu nnya n'ekikwewuunyisa banne mwebale nnyo abanzikiririzaamu abali ku the final channel buli wenzija wano ebiseera ebisinga gundi yange ekyukamukko lenzi zange zikyukamukko mbeera much serious omuntu yandaba ku sande ku set of sande address sande address nga tubesaala ebyo bya vibe banaye bya sande newe tujja wano ebiseera ebisinga that is another version of ntambi gwe walitolese mu kamera natutandika ntambi buli kyano gyagenda kabeera ne version endala eyokusinziira ku audience gyaweereza n'ensonga ezibeera mu ddiiro so you bear with me and understand me abantu abamu bagamba ntambi wachi osigala ku bino ebiseera ebisinga abantu abamu tuli gifted differently nti osanga Neymar can dribble asobola okugiraagiramu asobola okuteeba webityo n'osanga kino saya kigirudi kyammwe kyemwalina kyegulaba mu katimba nga nekikaluba buli kugulu kuyinga walabe bolingo lyejjo lukaku Romero nga kaluba so bandi mwebali nnyo okubeera nga mukolaki munsupportinze ebbanga lino lyonna amannya Frank Ntambi Wayne Balukeza the youngest East African professor, the juggernaut, the renegade, the encyclopedia. Okay, what do we have in focus today? What we have in focus today? Esawa zino. Tugenda nze. Bandesi, mbere video assistant referee. VAR. Aho, era nakubide sino nga musajja. Bandi bubye no bagamba za nero tulaba. Leto musajja wa focus ate kikolenzi. Yes. Tugende bayo ku TV. Tusaze nkubo. Ango zizonna yes abagamba background ekanka ne mabega abagambe sawa tekuli okankana olupapula luli weru awonna abantu twazirabye abade ayo kitegeera tugende ku TV echo otunachivirako tulabe obago otunajikiriza obade tujikirize obade tujikirize awo tugende okubera olunaku olwalero VAR akola bulungi nyo yes tugende okugendayo ne mu speech nyinyi
ebyayogeddwa awo nabi amweri ngatonna reba golo wasisa omuntu gwe cherini bachi wasisa ngatonna nabala golo was it supposed to be a free kick for the other team gwaise kuba golo ezolo okujwange badde ndo fute badde mo nenge liwatemye nega ku beginning wabadde yendo koze fao ne bagamba ejiganye tugenda batutunula mukao in a match critical. When? Today we are going to be very critical, more than ever. Iraba ne tova kawo olumalawo nenda kutwala ko ko mu kitawuluzi tuvude mu VAR eno ku TV tuleka te mu kitawuluzi tawuluzi ebera court y'abantu court yenyini iba ku y'abantu eri ya kisekwa ya Musa Sekana tugendo genda ensonga za ali mu kitawuluzi ali mu kitawuluzi ye mwogezi wa National Unity Platform at lead of opposition Joe Lwisa abirye atwala yo munnamawuli ya YouTuber Dean Lubo wa Sava olw'okusamwa samwa n'ebigambo nenda kutwala yo nkubulie n'emisango ebyolosenyonyi nkutwalire nkulete n'emisango Dean Lubo wa Sava egimuvunaaniddwa mu mbeerezo ez'okujabulajabula okusabuliza n'okuwaayiriza n'okulimba kutwaleyo Dean ayinza okubayo omu ku bannamawulire abasinza oyingira ekkomera olw'ebigambo tukutwaleyo era kyaggwa kitya era kyali kimutaddeyo neguno simanyi neguno gunaggwa gutya naye tubeere nga tukubayo ki tubayo tooki awalala mulenzi ezi zaffe waliwo platform eryawo online yamaanyi nnyo eyasazeewo okwongezaamu ekintu kino mu maanyi ekya citizen journalism and civic education weegambidde nti buli mubulizi wa njiri nti oli pastor oli apostle oli father oli bishop oli archbishop oli sheikh oli ani obutaddamu kuwa platform katuti bannabyabufuzi abakenunudde eggwanga lino mubawe boogere eri abantu nakirabyeko ne Kenya wano abantu baalumbye kyaki ne baziga mmwe abantu bamala okunyagulula eggwanga ne mujja muba wano ndi bateeketeeke ne batona ebirabo so ne bannadiini bataddeko VAR ku butuuti bwabwe tugenda batugendayo n'ensonga esemberayo ddala lwaki Frank Ntambi takkiriza nti enanga yavudde ku bwogezi bwa poliisi lwaki wagala mbikkirize enanga yomu ku bantu babadde basinga okulimba n'okuwayiriza sigenda kukkiriza nino yavuddeko asinga kunnyonnyola ngenda kuba nkutwalayo lwaki ebintu byonna asobola obyerabira naani omutuufu alina otwala omulimu ogwo tuyakutunulira ku balimba abataano mu ggwanga si abalimba abannyonnyozi mwogezi nze okuva abeera ki abeera genera abeera ani enanga inspector general police IGP balina bakiyita producer osobola okuntereza okuba oyagamba lwaki omukulu kyagulanyi teyeebaka okubeera nga abeera mu lujja lwe n'atunuulira akamunyeenye awe namugirako engalo musajja wange nno nagambaokujjakotaganirawo naye olumu omubuuza okujjako nga principal teyeebaka abeera mubeeza awo kiro okutunuulira mu mbiira ekulaba munyeenyeza wonna ojjukira bya drone wonna tugenda kuba tugendawo olunaku sobola kunnavu kunyigira enanga tugenda kuba tukwata olunaku anyway Almundawa Enterprises Uganda Limited bagamba nti ebya real estate byabwe bebakwase basangibwa nansana ngira akalango wakawulidde poloti kuva ku miliyoni 10 ekyapa kijja kiri mmanyago nga kivudde mu kampani okifunirawo nga kisuusiddwa bulungi mu mannyago gw'omuguzi bakubire ku nnamba y'essimu eyo Haji Yasini Kizza ye musomi wa dduwa bw'alina ebizibu eby'enjawulo osobola okubeera nga omukubirako ye abagenzeeyo bagamba bikola naawe osobola okugendayo ennamba y'essimu eyo gy'olaba Frank Ntambi munowach bana ebakugamba era tukujjukiza nti mu platforms ezaakabeerawo mu ggwanga Uganda ne mu East Africa okutwalizaamu ezibadde very consistent mu kusavinga bannayuganda content nga twogera ku films bane munowach bannaayi yo yajja kubeera ng'esavinga bannayuganda platform kwogenda ng'ojjasa osasudde 3 gyokka omwezi waba banolaba firimu zewandisasulidde 3 omwezi ye munowach 30,000 subscription buli mwezi n'olaba firimu z'abavijes bonna bonna abannayuganda buli content gwe bakola bamutuweereza buweereza tuweereze bannayuganda tumulabe so obeera ng'oli mujjumbizi wa firimu ng'oyagala firimu wetanire nnyo munowach abambabuza munowach kyekyo kyogera munowach munowach mukutu putse platform eri mu application ate eri ne ku website nti you can access it via website www.munowach.com oba
nogenda ku simu yo kebere Android oba iOS zino bwezite zaffe. Android wagambe ne ya. Eye iyo. Eyange iOS eno maasa asatu zino bwezite. Kati bino bye byakatochi ne gundi ne Samsung oba na iPhone. Mbisere ebyo. Okay. Okitegeera. Nezo nazona munno wachi kwali banange mberenga mubetanira okumanya. Nago yerabira. Yes, okumanya bisinga ku munno wachi. Tutukirire ku mitimbagano konna kwe tuli ko obera kimigatta bantu. Teka mwe linya munno wachi MUNO ne wachi WATCH. Oja kubola bo mutimbagano gwaffe enamba zibera ko filimu ze mpya tuziteeka ko ntuzibagama nteno kweri kati Bad Boys the new installment nayo sawa yonayo negenda kubira egenda ko ye munno wachi. Mukuneneka mukuke mukuneka kunekena kana okunekane kana kuno. Ndi nyamba zibwa Educator fashion and designs. Olumu munengera nga nyamba de kaftan suits ezo nene zina azukolera dera nti ye yezira kimu kumugamba nti sambe ekyalaani ekyo njagala kubeera n'amasuutegano bino gani bakupima nebirange kutulako butuuzi bulungi nnyo nga we mundaba olunaku olwaleero nga ye mulaba Pep Guardiola olumu ikamutuulako we kati ye mwana mulenzi educator nasangibwawo ku Atlanta building opposite Cooper Theatre Complex ku namba y'essimu 0708 nkaga mu mwenda asatu munya kinana musatu asemberewo ddala ye munnaffe aine ekivule nansana paye kitwalo anaye paye kitwalo twakola wano sho nga tugenda tambula bulungi nnyo n'abaana ba TikTok ntambi gotera okuba n'abaana ba TikTok abo mwakwata sho yange mulina emitwalo asatu emitwalo abiri sho ewange eriko lukumi bannaye anaye kale paye kitwalo ali nansana ku Big Zone. Mbula mu kitwalo. Chiwa Mansega, msajja wenchima, mwagende mwagire. Yes. Mwembera yona. Msajja jeyava. Ngenda bale rilane party tuwa musazi. Wawuli langa strike izo muntu. Omusazi damu. Kari. Yes, katutandikile wano VAR kati. Yes, sebo. Walizanya akatambia. Yagala fenato we mufule mproducer. Yes. Ujiba chisoboka. Yes. Akatambi kano. Kakubwenge nsiyo nekalaba. Ngira nentambia akawulira. Mbalamusiza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka. Nga nsinziira wano. We twajja okuwummulako. N'okujjanjabibwa. Nga tugendera ku magezi g'abasawo. Nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tetuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa, obuwangwa, ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu. Mukama abakuume. Akatambi keeko. Okawulidde Frank. VAR kati esimbudde. Sikulini zo zitaddeko kweziri katusookere wali. VAR ebuuza. Lwaki Ssaabasajja Kabaka ayogera
kwebaza okutusabira mwaki ayogera mu pururo gwenga jaganati twagala abantu abatulaba batuyigireko era tumanyire nafe tukuyigireko yes wachi kabaka ayogera mu pururo tense fe mwebaza twebaza wechi wachi kabaka ate wayogera soko nyonyola abantu ku VAR yo tujimale kubala ini nyinji line iyo jobo frank ekisoka it is a first plural pronoun first plural pronoun wi fenga fe na ye mu context yenu lwachi na abantu batandise okubanga bayina doubts maybe nga ogambye nti mulimu gwaffe okubanga tuyiganganako ekyo monarchs oba obwakabaka ne sovereign states traditionally abakulembeze abaaliko barulers abaaliko bakikozesanga nnyo mu formal speeches ze baawanga naye mu monarchs bakikazaako the royal we as a first plural pronoun kitandika wa obwakabaka omu ku bali obw'amaanyi ennyo bwali mu ggwanga lya Bufalansa wasomako ku Napoleon Bonaparte Napoleon Bonaparte yalina mukoddomi we bali amuyita Charles Leclerc something like that mukoddomi we nga yawasa sister we Pauline Napoleon Pauline Bonaparte kati omuko oyo ye yali jeno wa maje ga Napoleon na generali era atuuka mu mission agende mu esaba zino nsiba jita Haiti lia yaitibwanga Dominican Republic it wasn't a republic but unabanzi kugenda chikugamba na mu kati saba it is the modern day Haiti na mu yitenere mu bagonde ba gangs jetu somako yes okay yes na abiranga bajiita Saint Domingo Saint Domingo ba Saint Domingo obajiita obali bajiita ebiseera biri ensu yagenda ngechuka chuka kale saba zino ye traditional ye modern day Haiti na mutumayo newe yali amutuma yagamba awa iniro nkusindise nkutuma ugeno nyamba ku tabaluno nenga yalina muita mai nekati bwe yali addressing formally n'okugamba abalala bonna bonna oddimu eryali liweereddwa yagamba awa nenga ali mu addressing ye mu maaso g'abamawulire abaaliwo ebiseera ebyo n'abaamagye n'amutuma era musajja batu yagenda eyo olutabaalo enalwalirayo yellow fever n'afiira nayo ku lutabaalo producer todamu n'onkola akajjo n'afiira nayo kati wekisookera ddala ekyo ekya royal we nti first plural pronoun eyogerwawo omu ku bannabagereka ba Bungereza bannabakyala ba Bungereza abalala abali ab'amaanyi ba queen Queen Victoria si ye longest serving monarch mu nsi yonna maybe Queen Victoria yagikozesanga nnyo eyo nga addressinga era waliwo issue eyaliwo ey'amaanyi nereeta enjega mu ggwanga eya Bungereza yali ajja okuaddressinga n'agamba we are not amused ninga yina gamba I'm not amused oshitegeera omulali yagikozesa ennyo nemuletera n'obuzibu yali Margaret Thatcher Margaret Thatcher prime minister wa Bungereza you from 1979 up to 1990 I think agikozesa nga mutabani we amuzalidde omuzzukulu n'agamba we are a grandmother nemuletera naye yali preserved nnyo eri abali mu royal family the monarchs atono yali just simply conservative states bamuvuna no konse ekigambo kya ba royal yes nti kati zanero bwendula ne ngamba fe aba final chano ati bwetu ba mupururu nedda kati chiri the context is nti Margaret Thatcher yali prime minister kati wajogera abange yesembereza olyo lulangira mulimu ebyali preserved nga byaluyo lulangira kati wobera nga oli mu positioning ya Margaret Thatcher nawe obera mu office ya amaanyi nnyo kati wobera communicating because achi communicating ku press conference n'agamba we are a grandmother twafunye omuzzukulu nga yali agamba ye nti nfuuse eki jajja owo kitegeera nekimuleetera obuzibu bw'amaanyi backlash yali amaanyi nnyo so monarch
muna kiseze nja ulo na dalanga zise kodnyo mulai ningeya bungereza bichio bimanyi bulungi nti bakabaka bonabunno baba abalangira mugunde ezenja ulo na dalamu mawanga agali kama twale ga bungereza baba twala for orientation yebintu ngebyo basomerayo enjogera entula bichi byonna byona betonation mungeri joyogeramu so wemanzi jayo VAR ku nsonga eyo VAR kufe kufe chikozesebwa maybe abantu tebabadde sokini ninga abaddenga atero chikozesanga awamu not wonna but awamu abaddenga atero chikozesa fo so for that matter China history yacho na dala mulai ya Bungereza yeso yuwa kabaka Buganda kingdom ne kingdom ya Bungereza bali bati bali bati so ne webityo China ku kemirandire mabega nabadenga bajja bachikwesa na mu context chi so mu VAR katambi pururo tense eyo line ntufu yeso yu line ntufu the line ntufu how not to to the one yes Gabara funa la yini ya kubiri tuko. Nze saba sajja kabaka. Abantu bagamba. Tebalabanga ko kabaka twakimanyi ye kabaka. Kati abagamba VAR n'ezo buta bantu ufu. Bagamba kiyinza kiti okuba ndi kabaka ye anjulanga kabaka. Waliwo gwe bawulidde yagadde okwefuula kabaka oba yagala okuwamba obwa kabaka. Kati VAR nkuba bibuzo bya VAR biri ku mutimbagano in the focus byeddamu bisobola okubanga si byange but we are here to serve the people yes. So VAR aoku nze saba sajja kabaka abamu babuza wali wawakana lwaki ayinza okubanga yakozesa statement yeyo statement yeyo ebyaddala ebbanga lyembadde nfollowing speeches z'omutanda nga nange omuntu unless otherwise ezembadde ndabyeku kale mbadde siwulirangako nga yeyanjula mu mbeera eyo ng'asoose kugamba nti nze mbadde sikiwulirangako nze nga nze omuntu era abagamba nti offside basobola okubeera abatuufu njagala ntegerekeke bulungi mu bigambo byange abagamba nti eyo offside tuwanike ekiwero ti Fernando Moriente za 10 nze ali tomusange muwanise bbiri ebiri World Cup ye Japan ne Korea olusofano olumanyi owanike ekiwero nowanika esobola okubeera entuufu mu mbeera eyo because tekibeerangawo yes unless otherwise okitegeera njagala ntikozesa those disclaimers and what someone ayinza okukugirayo nagamba naye ate wanu yakikozesa naye nze mbadde gamba at least kyenfolowinze komadde sikola ki naye akatyo kano ketulimu akaseera kano ketulimu oba oyagala obeerenga tuteekawo nnyo doubts ku bantu because kifulumira ku mutimbagano ate nga bingi ebisoboka nti omwana ayinza okutuula eri nakola oluyimba masavu ku masavu aza we featuring Muze Radio nga radio yafa 2018 nga azabi aze after radio kukola ki kufa kisoboka kakati mu speech ngegenda kuwutira ku mutimbagano mu kaseera kano nga ebibuuzo ebibuuzibwa bingi omutanda aliwa twagala omutanda mutuleetere batandisa omudimandinga ku buli mukolo yes buli mukolo abadde mipiira gy'amasaza katikkiro ng'abantu bamugamba twagala kabaka yes. Kati mu speech kati mu speech yenayina abagikuteekedde teekedde bw'aba agiwandiika he has to bear in mind times zawandiikiramu kyekiri wabweru what are people echoing about they are not sure if you even still there oba oli mu mbeera nnungi oba bikoze bitya kati wano obojja it is an authoritative statement nze ntambi oli agambe yeye era yakyoyogeredde naye nga traditionally tekibaddengawo neka times have now changed into tuli mu desperate times saba zino nsonga zenyini nyini za saba sajja kati omuntu aba wandise ekiwera abira ki aba mutuufu nagamba na efe tukira banko Yesu oli mutuufu but nze ngano nga atunulire nsonga nokuteka mu torch kirabika kyakoleddwa olw'ensonga ze tuli mu saba zino there are so many questions nga speech writer wa kabaka yaji wandise speech nga answering ababuuza aliwa
nti yenze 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 gwe munonya waliwo osobola compromising kuzimu ku No, now wezi to no compromising. No serving for today. No serving a papa sevira what's at hand. Echo ne chiva mudid. Funala ini endara. So, abaku gamanti. Kabaka te anjula. Yes. Chitofu na ye. Chitofu te anjula. Yes. Na ye bibuzo mbadde kot. Wa agala kabaka. Uraita abari no kubadda mundi. Yono. Chibeda wa unti. You have to compromise kuchile chitabadeo. No creating a... Awa deba ina doubts to see a gwe. Awa mne ziba vamo dhosi wona. Okay. Yes. Tundamu, tulikuvi ara, tundamu. Yes. Jevina gwera. Yes. Ojiakubo kubie laini. Tusobolo jikubo, sobolo jie kubile yo mkome. Chituwa, mze nakoze story. Chituofu nafunye backlash. Wajikoze ndi. Jio ye kafuru mia katana. Wajangu iza yangu. Yangu wanengamba esanyu linzita. Bang. Omutanda alabise. Abana, zanena atogo tuwa nilikuwa nyoni na muna amagezi. Hey, so vampisiza mwao, tupate tumanyo tegeiro, veda mu video neto vitegeira. Ebibuzo vya kwenye vidya, kwanza, encha ndi muini focus with intambi. VAR tuja jikuwa, nae we salireo na fetu salireo. Chitufu. Echirala, akatamika no wakarabie. Yes. Saba sajia kabaka, mbade sino singa anga, na yaba singa bagamba wabasoma, ayambala garubindi ze. Echibuzo chaba deo, uruwachi talimu garubindi. Lwachi kabaka te yamba de galubindi kuluno VAR gamba chawo aha kati yawo nange we byansoberedde kubanga previous video we naba mfunya obudde njazikuwa otekeyo yaina galubindi embera jali mwe yebyo bulamu bwe fenafenya tukiriza siye ya bulijjo okula kula munafuna fu bichi bichi kiba kitegeza probably even the eyesight isolo kubera affected kati kiba kitegeza nti regularly wabagenda okusoma nyo banga aziteekako wabatunuzibwamu kamera kuliko light na kinacho you expect kubanga amaso gabera protected olw'emyaka gye n'embeera gyali munga y'omuntu so wabanga tazitaddeeko ninga atagenda kuba asoma ebiwandiiko okwaddressinga the subject sibe mukaseera nga kali very critical kano ketulimu nga galwinte ziriiko ninga te wasembayo okwaddressinga mu mbeera yeemu zaaliko kikasitinga a lot of questions and chufi weringa abalina conspiracy theories ku video eyo so nga balaba kidivert is from the normal yes so era awo batufu okuwanika ekiwero nti eyo nayo offside batufu okuwanika ekiwero hey. Abawanika ekiwero oli ayinza obabuuza hey. Mu bintu bya site bino bye nali nsomako mpulira longo sightedness ne short sightedness kabaka waba asoma alaga nti mpapula azikoza ati ziri wala simanyi technical term yokulaga asomera in distance ekikulaga nti tambe wakuwa olupapula olusoma ngoline kizibu kya maso you do two things wobera oli short sighted nyo either wali omuntu alustrae bat batera okunda banga nsome simu ninengeri gye nkola wenti ne nyiga obunyu kutambula bi wali omuntu alweteka ko bwati oyo ndoza abera short sighted nga gwe distance ali nomo tosobola kusomerawo wano wali omuntu asobola kuba long sighted nga yage nakola ati ekintu akirabira wala bwati kati galubindi obutabaako ne pusita ya kabaka okuteeka empapula eno nga azisomere eno don't you think there is a correlation ekiraga nti yes mulowooza mukimanya alina sight problem isn't that a sight of sight problem ekiyinza okululinga otu gwa demandinga galubindi anti mbadde nze nkunyonnyodde nti wabadde nga ajja wa speech naddala nga zaakusoma ebintu agenda kuba abisoma abadde nga azeeyambisanga nnyo for reasons okusoma obulungi ebigambo ebyo ne equipment emubeera maaso nti amawuli ogamanyi simu biki biki olumu kuyinza obaako flashlight webityo abadde nga akola kyagiteekako ku mulundi guno ate nga era kyetuliko kiri mu question the subject kya bulamu bwe kikasitinga ebibuuzo bingi kati nze mweno show njagala nkulage because olaba nze ng'omuntu I believe abantu baddembe okubeera ne different conspiracy theories. Sizi wakanya. Kwange ezimu. Conspiracy theory chechi.
osobola okubanga ekintu tokikoze zanero naye ntambi naleeta theory ekigattagatta nekirabikanga eddala eyakikoze eki kibaita conspiracy theory tebeera 100% nti kituufu wakikoze it is not accuracy but oli wakigattagatta kisobola okubeera nti no ddala kyeboogera kituufu so kyembadde nkugamba nti wano buli ky'onooyogera nja kugamba ddala awo offside weeri oba ddala awo omupiira gugende mu center gumalibwe goole enywedde kyenkugamba goole esobola okunywa ne bagamba lindako celebration tukakase yes so tovunaana refu kulinzaako celebration era tagamba nti goolo yeyinza okubaafu kati naawo kyembadde nkugamba nti abakasitinga ebibuuzo abateekayo ebibuuzo ebyo lwaki tyazitaddeko babeera baki batuufu okubuuza ebibuuzo ebyo wabula ku saidi yaabwe naba basobola okuba nga balina defense nti omusajja yateredde amaaso alaba bulungi okay ekirala obudaabi buno ku mitimbagano buli omu alina bwe yakalabye simanyi oba wenakalabye wookalaba abamu bagamba ebifaananyi biri sheki moso mu background nti eri frame erimu frame yekifaananyi eya bbulu mbwenyeenyaki muno mu sayidzi muno mu widi etambula bwedi egenda etambula mu frame yekifaananyi ekiringawo n'obeera otunula ewantu n'olaba bakiyitanga kimeraji ku ttaka ne libanga eririko amazzi weriti yes nti kati nze siri nnyo mukugu omanyi kye sirinaako obukugu sagala nkiweeko nnyo opinion siri nnyo mukugu mu videography ge mazima ate nga tumulina trace yes kati trace kyandibadde kirungi nnyo nayamba audience to analyze trace kamera ateeka ku ntambi nze nkuleetere ku microphone videogusooke munnyonnyole awo annyonnyolewo awo saagala nti eitha it is green screen nti oba essimu oba ogitunuzaamu ngaeyakikawo ekiti dimensions bwe ziti esobola okubeera ng'ereeta lushekisheki obwo kati nze siri nnyo mukugu mu videography nsaba omukugu mu videography asobola okuanalyzinga just mukulu wanyi bakulu oyo bamuyita trace ate mumwesiganye eyo mu background comment nziraba kati yakwata ekifaananyi kino kitegeeza wano wetutuuse mubakaya na background okubeera sheki okubeera nga ebifaananyi bizina bwewa videography yalinawo expertise abantu no bakuwulira wadde tebakulaba ate bakumanyi kituufu ekisookera ddala mbabuuzaako era kyekisookera ddala ekyokubiri vidiyo eno nasuze ngezaako okunoonyereza mu byonanoonyereza nate ngezaako okunoonyereza kamera kikaaki eyakutte wazira ekyo mirimu gyaffe kitwala ku budde tomala gakikebera era bukeeredde nga mbadde sinafuna information nga process ekyali mpanvu naye ndowooza olunaku lwaire oyo lunaazibira nja kuba nnoonyereza nga ntegedde mutuufu kamera ki okutuuka ku kamera ki okutuuka ku kamera ki bino nno bintu bya bukesi si bya bulijjo ono tumuwe kyokimo kyenanga emisango egirimu vidiyo tuba tulina okuba n'obujulizi weba simu ki weba app ki eya rekodinze naye okutuuka awo nawadde nze maze okulaba byonna ebigezaako okulaga nti eno vidiyo yabadde yaddala kyekisoose olw'ensonga nasomye mu kyebayita video metadata video metadata video metadata ye information enekusife kwata ku vidiyo eyo in terms of pixel ratio bitrate ya vidiyo frames per second eza vidiyo n'ebiralalala details vidiyo eyo nagikebedde nga ya frames mu width ya pixels mu width 640 then mu height 360 kati gwagenda ku YouTube oba ki eyo ye size gye bayitanga 60p frank antambi ayagala nnyo 1080p era tugamba ku muno waaki wali omuvies nga zinyirira ziri mu 1080pkati this was down sampled up to 360p okitegeere eyo yemu ku nsonga lwaki mula vidiyo tekolaki tenyirira oba okitegeera kati abantu balina kyebemulu
abantu balina kye beemulugunyako ennyo ekyokubanga balinga abalaba ngebifaananyi bitambula ebifaananyi okutambula abantu balowooza AI naye yaleese ekyo ekintu maybe tamanyi bulungi bintu bino oba si kyo alina kyayisawo mu propaganda ekyo kiri nomo kubanga ng'ovudde ku video noda ku audio audio yennyini eyina waliwo units zebapimiramu audio waliwo kye bayita sample rate nabawo ne kye bayita bit rate ebinyinza obutabinyonyola nnyo muyinza obutabitegeera oyo audio ogisanga nga eyina sample rate ya kansomewano aha ya 48 kilohertz giwasanze ku audio channels za stereo then bit rate eyina 320 kbps then codec ya ASC kati oyo information iyo nayo neraga this video was recorded naye in the initials it was recorded nga video ya quality wabula mu kugisindika egende ekendeeza the application nga WhatsApp n'ebirala using a resolution is in the process of down sampling so that is saving a data n'ebirala okwanguya ku kintu sometimes because of network sometimes because of data naye audio eno ekulaga eri uncompressed yo ekyali ku eri high quality eya recorded format naye ekimu kubiragira ddala nti eno video ya dala ya de recorded waliwo byokola noma byosoma noma nyate no video either AI obeli recorded ono kafulu ebintu ya biso kibaita de final channel ekisokera dala bisanga ku channel ndala ekisokera dala oyino kusoka nokebera oba patterns oba frames ngawe na gate video ya 30 frames per second kichegeza buli second yeno video elimu frames nyiza gamanga bifananye ne video by the way biba bifananye nti 30 frames per second ya video kitegeza nti second yemo elimu ebifananye biri still ebyo video elimu shots oba screenshots makumi aga asatu obo kitegeza kati oba ino sokano kebera are these patterns or these frames playing flawlessly nti tebyekwata nakebedde nga bizannya bulungi kiri ekiri sheki kiva kukuba nti bya down sampling nze down sampling buli we bakatambuza mu bantu nambi nsindikirako kati omuntu yasoose funa original clip yayina akataina sheki akataina eyo video eri mu background eringa glitch kati mukasharinga ku WhatsApp mitimbagano Twitter buli omwe down sampling nga kukifana nkyesobola okwakamodatinga kyogezaako gamba then kyetwasembyeyo kebera the natural elements ezi tuyingiza ne mu biology owa muscles ezibeera mu luba lw'omuntu ng'ayogera oba okitegeera nti woba osomye in detail byesigenda kunyonyola ano byetaaga obudde bungi mu biology muscles ezibeera mu mumwa waggulu omumwa wansi w'omumwa mu luba then n'osoma ne omuntu engeri gy'ayogera ebiseera ebisinga mulaba bu vidiyo obwo infact batera nnyo okukola bu vidiyo ba shorts nga bogeza Cristiano Ronaldo nga alina by'ayogera oba gundi ano n'osamba omupiira mu gundi mu Man City oyo gaya Haaland ng'azaala wa ba striker abalala osomawo oti olabanga muscles katonda yali mugezi nnyo okutusinga namba ya muscles ezirimu ne zirina okuzannya nga opronouncinga just m ne movement gye zirina okukola from one position to another katifa bakola ku animation baziyita visems nti okupronouncinga just m oba olina okugatta omumwa woti nti m nti oba ogenda kwogeranga t olulimi oba olina okukolukwata olukone waggulu wa like waggulu w'omumwa oba okitegeera nti wosoma buli vice mu kabaka gye yakoze nti nze has to end with ng'omumwa gukoze nze nga gugaziyemu banansonyiwa temundaba naye twakoze okunonyereza kungi okulaga nti no video yo yaddala yadde recorded si yaegeeza gwe tetugenda kumala kuba bintu bya sayansi nnyo gwe olaba vidiyo yenna yenna agamba ekifaananyi kizina kikola ki kya AI okiwakanyiza ogamba vidiyo ntuufu teyakoze research amala according to perfection eri mu vice mz according to natural elements according to movement ya number of muscles ezirina okubanga zizannya nakuva mu position si kudda mu position ki abeerenga apronouncinga vice emu emu wet this video was recorded it was just down sampled mu kusindika kale za kamera kuntambi kime microphone ya kale bwe bwomi bwa in focus ne Frank Ntambi nti Ntambi yakugambi kyatalina akobukugu kubanga erya ddala ensonga eyo sajja ayogedde ebintu ze n'empunga bu yes ensonga eyo ogiraba zanero eri highly sensitive naye kensinza okutegeeramu buli wemu sharinga video eno
loses quality kibayise down sampling ndi yasoso funa akatambi video yabadde background zinyenya je mukomyo sharing ngango mutimbagano weguli akaje ku Twitter ka radio singa akasindise ku WhatsApp ka radio singa asindise ku mail ochitegira so the video jo inzo funa finally ku simu yogwe okola analysis esobola kubanga ye poor quality maybe kesogede chirichimo the audio example of poor quality ngegenze video that 360p ino video jerimo kebakugenda below that ndege na 240 yandika byo buyenji the fact that audio ebadde chayogera bulonji nga video aweri nacho chitongera okola ganti katu okay yes vi arayondoza eline ya jiseko abagamba background yezanya omukugu kubanga ya chikugunyawo ebyo wabadde wa chikugu yeso ngalwacho laba da final channel defito solo akisanga wala onecho tubana abakugu okuba ku host laba guest laba video atukwata bwomi wa the final channel in focus akasemba yo ndoza ku video eno nawo taniko kumpa kubuze ebyange yes abana bagamba kabake empete eriwa ku mukono waliwo fananye bakubyenga batadde kone zi ready we bati ngabalaba ono siyo ono kade chebuzibwa yakomadio kujambala tuino okumanya ekyokubiri is it all good news in the kitchen kubanga eki kibudu kiri highly critical empeta jetu weberanga jetubuze eyo ya 1999 nezo kyensubira nga togenze eyo omuntu nga mulwadde olaba kugamba reduce some of the things engato zo yamba labiki I think empeta eberi negeri jeta atakanya mu misuwa ku mukono ne abade ne sawa yo VAR tujireke madem kubuza bubuza nti yakoma dyo jamba la era nza simanyi tombuza gwali ni focus ndekera ndala lwachi era abajibuza anti babuza ze sibirimu lwachi mama abo tulekewo ntambi ku VAR si ajanja ba tugende mas tugende mu speech yenyini kali speech kuti tumazo kukakasa nti video ya dala kakati awo tumazo kukakasa kukakasa abantu okusinzira ku bukugu obwanze kyenjogedde kyenina ko obukugu nadala ku bigambo ebyadde bibuzibwa lwaki ayogerera mu pululo lwaki kino lwaki kino byenina ko obukugu mbyogedde n'omukugu omulala omukugu mu bifaananyi ebi moving the motion pictures ebi bila kuata je kifana nyindo za final channel yemu ku channel zine bifananya bya quality mulaba na nina tubulira okusinzira ku bukugu bwe so tuchikanyizako wakati wange nawe ne muganda afatu kuata digit race yes nti ebya dala goro mtufu asana mugenye mu malo mpira kitufu kakati akutugenye mu kawowo kati akawowo akugobo kasensula ako kawowo aka speech yes. ngagwe yes ekisoka video eno wa speech kali kangambe kati speech video tujimaze speech eno eja at a time nga waliwo abantu abali ku musalaba abagenda gwa kalaba abagenda gwa kalaba eh nga bamaze doba convictinga era it comes as a life saver it comes at a time tushita lifeline to give someone a lifeline wobadde wetagira oxygen we nyibi we bakugambide nti sirinde erabise mulago manyo ali wababire ye mulago nofuna yo koko su operation ni ato musayi guli tiba muba mukyalanga oxygen no bagenze mu kibuga muba mulaba anti agenda gwayo ngwambyulese ya wi dezi sirinde bitirivu life saver video life saver ate ne wabera ona abalala abagala okukozesa still speech eno okwena azake mpitambi soko tuwe wa life saver mu context yeno katikiro wa Buganda katikiro wa Buganda okuva kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri maguru nyondo chocho empologoma ya fesaba sajja lwafuna obukosefu mu mubiri kibulwadde obwo wabaddewo a lot of conspiracy theories nja kikozesa nnyo mu bantu ab'enjawulo n'ebibuzibwa so buli sawa abadde nga ajja on the defense okubaako byayogera sijja kugamba nti ebibadde bituufu oyo ebibadde nga bituufu kyokyo nkirekera ye naye mu kaseera kano wabadde asinga okwetaagira kubanga yakavaayo emirundi egiringanga etaano gye mbadde ndaba in the space of ndowooza nga 8 months
olabadde nga ajja akola submissions ze ku bulamu wa Ssaabasajja Kabaka. In fact, nsinza n'okusukkamu if you stretch back paka COVID gye twali oba okitegeera. So mu kaseera kano tulabanga ebyaddala ebeeranga ebadde battery ya simu ebadde eri ku 1% ng'egenda zikira ngeyakakaredi tandisa okumyansa pyu nojja ne zino zi first charger zaffe za iPhone nogikuba ensanvu okitegeera wekati wekajje kubanga mu speech mu byogerwa ne title ye oba obuvunaanyizibwa bwe bwebazibwa okubeera nti nno abaddewo lwesibadde wetutabadde kanjogere mu royo wi tekyekuleetera obuzibu ngamba wagambye Margaret Thatcher kyamuleetera obuzibu ate kale oyogeza Kabaka nti wetutabadde Katikkiro awamu n'abataka babaddewo okubeera ensonga basa ne baminisita abataka teyabayogeddeko jukira abataka bagenda egundi teyabayogeddeko baminisita mu Luganda mu Buganda bebaki abekitiibwa teyabeeranga yes n'agamba nti omukulu abaddewo okubeera ng'ensonga kitegeeza ye agamba bannange mumpe ku mazzi naabe so mubabadde basinga okwetaaga ng'ensi yonna edimandinga Kabaka aliwa abadde asinga okwagala vidiyo eno ng'oggyeeko abaganda abasaba Kabaka waabwe abadde asaba nti vidiyo ejje Katikkiro Charles Peter Mayiga but nja kuteekako but ndi mutunuulizi wa nsonga it is not over until it's over oba okitegedde because tujja kuddayoko era tubeeka ebibuuzo ebirala bye tuyinza okwebuuza tubeerekoko ne tooki gye tukwata tumuliseeko mu maaso tutandike okukozesa ebigambo nga what if what sijja kwongerako what if oba okitegedde ekyo kyo omuntu alaba ategeera kyengeddako okwogera so ngamba nti era njiyise lifeline lifeline era omuntu amala n'akutuka okitegeera so yafunye ku side ya Katikkiro yafunye lifeline asobola okufuna kusa nasa aweweddeko abadde aziira kale saawa zino asobola okubeera ng'akola ki ngasa ekyokubiri oyo ndowooza mukunyonyodde bulungi eyasinza okufuna omunyonyose bulungi oba nakyo mumbuuzaako oyo nga ye omunyonyose bulungi mu context ya video ya speech ya speech nandira speech ya video n'okulabika kwa Kabaka mbadde mugamba Katikkiro twagala Kabaka abantu ne mu lukiiko bayimirira ne bagamba ffe tulina ssente ezimala oli alyani Badru Katerega musajja alina university nabaraga bannaye tugende tulabe ku mutanda omulwadde taalabweko so pressure eyo kati ejjiddwawo ekibuuzo ekyo kimujjiddwako because it is one of the reasons why the Katikkiro fell out of favor from the people definitely ng'okitaddewo ng'okikubyewo mu ngeri yetakiwumbyewumbye ate njogedde Luzungu when you fall out of favor you are falling out of favor abantu batukira okubanja where did you gauge that the favor is no longer there favor is no longer there where did I gauge from the demands z'abantu ebibuuzo ebingi someone can demand ngayagala answers but doesn't mean ti taina tocha ina favor jali but tuna okwawula ebintu even the adjectives and nouns we are using oba okitegeera osologama nti ntambi oyo takyayagalwa bantu naye nga ntambi wakola videos abantu baziraba oba okiraba ne comments ziri very positive naye nga ntambi the same bamukritisizinga just in case ntambi alina byakoze ebitatuukiridde ng'alina obitereeza naye nga bakyamwagala kyogamba Luzungu lwe luntawaanya ntambi ase Luzungu gwe in your analysis the Katikkiro of 10 years ago because he has served for 10 plus years 11 years the Charles Peter Mayiga of 10 years ago ne contribution oba gye yasobola okuteekawo because yateekawo bingi tafaali kyapa mu ngalo azimba masengere zimba ki when the whole kingdom was listening does he still have the same muscle can he pull it off ndi kati wasobola okuteekawo ko campaign yokusonda and people come the way they came 10 years ago no
A lot has changed. That is a fact. A lot has changed. Mm. But sagala nyo musa kuchisenge kale. Chemba denja gala. Okay. Yes. Okay. You might be right. Mm. But I might also be right. So kale, obwagazi mu bantu. Bukendedde mukko kanjogeze Uganda. The popularity. The popularity. Ekendedde mukko. Olw'ebizibu ebizibibaawo. In fact, gamba ekeye. Katukosebiri ebigambo by'obadna ekeye muko. So akatambi kano, kamuyamba okuzzaako emu. Okuzzaako nti. Waliwo abadde tananyiiga kutuuka eri wasemba. Katakatameka jaga, omusajja kasita. Omusajja alayika adde alina kyakola. Kubanga olaba ne mu kaseera, kuba kati kanki kunyonyola eŋŋanda. Mu kaseera, because popularity. Tetandise kukka mu situation ya Kabaka. Kyagala nkikugambe mu bwadde bwe. Naye mu kaseera kali nga waliwo a lot of criticism eri negative mu bantu ab'enjawulo ne gye bakiikira ne interests zaabwe. Abadde alina support from Bosway. Oba okiraba. Kati mu kaseera kano Bosway yalinga muwa support. Kati nga talina wajjibwayo kubeera nti namuwa support olw'embeera gy'abaddemu ate ng'ono yali mu kujoogerera kati embeera neekola ki n'ebijja nituddamu kye bayita sengavuddemu ngazzeemu ng'omuwuula basezza omukazi omugumba kati mu kaseera kano vidiyo eyo wejja oba speech eyo wejja bosi waakomawo in support nga we kyabadde kwogerako n'emirimu gy'abadde ng'akola ki gy'abadde akola oyo ntumulekaawo ekirala ekyankoledde oba ekikoza ekikulu mu speech eyo kinaga tudiskasinge tukidiskasi one ebigenda mu maaso mbiraba oba tubiraba n'akomaawo in fact wali nyambi noddamu context yange eveeyo bulungi ku nsonga eyo ebigenda mu maaso because nakyo njagala okuzimbira awo sobosobola okukonkola tambuza emirimu gy'obwakabaka kiseera wa era tusuubira okudda ku butaka mu biseera bitali bya wala nnyo twebaza Katonda atukuumye era n'obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala sookomawo mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala how did I miss that line obutagwamu ssuubi how did I miss that line line kijiji it is a powerful line olaba vidiyo eyo yadakiika mmeka yadakiika 2 ne seconds 16 naye empapula ziri mmeka ziri 2 kigambo ku kigambo he was sending a message each line there is a strong gundi ekiriko connotation ekiriko eyamaanyi to gundi yagamba Jay-Z mu Renegade ngali ne Eminem do you niggas listen to my music or you just skim through it are you listening to the speech of his royal majesty or you're skimming through it kujimalako wacho ntwala speed obudde obulina you are in focus go amenye shows gundi zozo olina okugamba abantu Allah akbar na denji missinze munanso kicho baddo missinze kitubulire Frank tuli mukusomoze agamba ndi tuli togera mu mugundi mu royal we nirade nnyonnyolako kati nzo obadda mukuwulira ngandoza nga agamba the Buganda the subjects kati eyo speech yonna yonna ajogerera mu royal we context tuli mu kusoomoozebwa okw'amaanyi naye temuggwamu ssuubi wabeerayo emesagi ennene ntambyogezeza ngezi ono sekanjako muvuddeko kabakamuzukulu wa mugema kabaka ali kufuna bujjanjabi ayinza okuba asoomoozebwa mu byobulamu gw'oba dolowooza kusoomoozebwa sekanjako muzukulu wa mugema nkuvuddeko you're skimming through our royal majesty's speech you're also thinking too much I know because in the detail of it because in you that you want to create a fury no in yes. that in that speech you were not the target audience
I was maybe in this line. Maybe in that line wasn't for you. it has gone over your head like a boom mic. Yafe. Yauma ba encyclopedia. Bagamba wabana ba TikTok. Akukabageze. Ha, damn you no. Juzi nawulirako bali bakugobye ku mukutu ogumu. Togobwe ndeka. Just mbade anyway. Nenga chembade gamba wali there is a powerful message behind that line. Tuli mukusomozebwa okwachi okwanja. Nyina ye. Temugwamu kisubi. Nagamba ali context ya royal we. Nagamba ye kenyine nyine. Che kiri che nagamba it's not over. Until it's over. Until it's over. Ba minister n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tutuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Nkomawo. Ebigenda mu maaso tubigoberera. Tubigoberera. Ebiki. Golowooza biki ebigenda mu maaso. Anti kati akimbadde yagala onjikomyawo. Ebigenda mu maaso tubigoberera. Tuddayo ku ki? Ku royal we. Sajja encyclopedia. Era tulina okwebuuza nze naawe n'abawuliriza. Biki essaawa zino ebigenda mu maaso. Ebigenda mu maaso kyabategeeza mu mbeera eya address ebigenda ebitambula obubi. Biki ebitambula obubi ebibaddewo mu kaseera omutanda waffe wafuniddemu challenges obulwadde bibadde bibiri. Eggwanga libaddeko ku bunkenke obw'amaanyi naddala ku basabu wano eyo speech ayogera eri basubjects be. Si national address. Yaba subjects be. Bizibu ki ebibadde byolekedde oba ebyolekedde oba essaawa zino ebiriwo eri abantu be. Ekisooka obukenuzi. Obulabbayi kintu kimu. Obukenuzi obulabbayi obulyake. Obuwutanya. Obubbi. Obukuluppya. Byonna biri wano bigenda maaso. Bigenda maaso. Babigoberera bulungi. Bigoberera royal we tokerabira. Nga mu nsonga ezo ze nkugambye ezo wadde tuziwumbako kintu kimu corruption. Mubaddemu. Kingido mu ngeri wakati. Abazeekweka mu ku lw'Obwakabaka bwa Buganda n'erinnya lya Ssaabasajja Kabaka. Abadde nga azigoberera. Naye akomaawo. Lwaki? Message n'agikoodinga. N'agikoodinga. Mbeera y'eno nembalaba abakozesa erinnya ly'Obwakabaka okwekwekamu nga muli mu kunyagulula abantu bange. Kyabadde agamba. Ye. N'agikomyawo. Ensonga eyokubiri y'abantu abagobeddwa ku ttaka lye. Eviction. Azigoberera. Naye akoma olwaki. Nkikunnyonnyola nti asindika message eyo eri abajja ku mitwe gy'engege bantambi bajje bannyonnyolole abantu ku The Final Channel biki ebirala ebyekwese mu statements ezo. Okiraba lwaki azikomyawo? Ekisooka ensonga ezo ebbiri ey'enguzi n'ey'abantu be abagobebwa ku ttaka abafuuliddwa barefugees mu nsi yaabwe. Tazi stretching a further, but he acknowledges nti aziraba. Na ye, ebyaddala, are in position obuta commenting a further about that. Nti ziri political, ezisonge bidi. Ngate mu restoration, ey'Obwakabaka, endagaano yatuukibwako, yali ya Obwakabaka bonna, tebulina kwenyigira mu nsonga za byabufuzi. So those two are political issues. Kati abeerawo ng'azimanyi musajja wattu omutanda waffe naye nga tasobola ku stretching further from that. Bwe mba nkuzizzaayo ko mu ndagaano yakolebwa Kabaka yekka ne Muteesa owookubiri Ssekabaka n'ereetera
the pigeon hole constitution in Nakugama 1966. Mm. The Buganda, Binaisa. Yes. Mm. The Buganda ya Obote jaleta pigeon hole. Handi Binaisa ambuye ya juwandi. Kakati, nileta the Buganda crisis 1966. Mm. Inga, Daudi Ocheng, yali spokesman wa Kabaka yeka. Mm. Arese the gold scandal. Yali erumiriza Prime Minister Milton Obote. No muduumizi we wa majega Uganda kasera ko Idi Amin Dada. Mukubera nti no batwala majega Uganda e Congo gayambeko Mobutu Sese ko wa Zabanga aje ba Patrice Lumumba mu Ntebe. Okiraba wajireta ne baswazi wabano in retaliation mwe mujira that pigeon hole constitution the Uganda crisis no kujawo bwa kabaka to that extension no kulayoka wo yupisinga kibina choka kabaka ikana ivao 1981 nishikizawo kwa okubira nga chikoma kabaka wabula mu kibina ekirala kibaita conservative party ne omwami mayanja okiraba kati mu lukwe mu lwenda nsanvu mu mwindo nonsonyi wankuzizayo ko government ya Idi Amin Dada vako ngeyambiddwako the military forces abali mu Tanzania. Omuntu yaddako kutulaka ogwe baateekako yali Yusuf Kironde Lule Omuganda ye yalina Okristo walinga obwakabaka abukomyewo ne federal system yamalako ennaku 6-8 najjibwako nga tannabikola yes nga tannabikola nga bakitegedde nzize zimu ku nteekateeka ze wamala ne batuuzaako Lukongwa Binaisa naye musajja Muganda wa mwezi gumo yes naye nakola ki naavaako wavaako Obote kwekomawo ngaavudde Kenya amitali commission ya Paulo Muwanga keyanyaga enyo in favor of Obote abami abaliwo kati wano wali news njagalo mpulirize bulungi they were three at a time three wise men from Buganda abagamba enough is enough okwali yaliko katikiro wa Buganda at a time wabulanga yalinganga atwala Buganda ngayo yali owekitiibwa oba omutaka Paul Kawuma Paul Kawuma ne omugenzi Badiru Kakunguru ne Bishop Mukasa yali we mitia nawo ne bagamba enough is enough tuina okujoininga omusajja aitwa yole Kaguta Museveni era ne bakuyetinga avubuka abaliwo ne bakola eggye lya Buganda about 60 people bagenda ya President Museveni yamugamba tugenda kulwanira alongside you okubira nga tumamulaka abasajja bano kubanga economically Buganda tiyali participative ne politically kuva 1966 paka 1981 wao ensonga iyo wekolebwako so bajoininga the military man yali mu nsiko yobereka Kaguta Museveni ne bajja 1986 nawamba najjako wano then later muzimu ku ndagaano ezaaliwo because for those three wise men nga kwegatiddwako ne mwami Sam Kaliganjuba kubanga yali kurutinga nga aba abajasi aba Buganda abo nejje eryo muzimu ku ndagaano ezaalimu ffe tukomezeewo ki kabaka obwakabaka bukomewo era bukomewo mu 1993 tiyabukomyawo buko bwakabaka bwa Buganda ne Monarchs endala kingdoms endala ewa Toro Busoga Ruda wonna wonna naye mukyasalibwawo nti abakulembeza ab'ennono basigale ku nsonga zaaki ezennono ez'ebyobufuzi bazeesonyiwe so yeye endagaano eriwo temu speech ya Ssaabasajja Kabaka akulaga nti ensonga abaazimanyi bambi ziriwo naye tasobola stretching further because ziba zijja kuinsightinga some political connotations kati wabadde ogamba lifeline abafunye mu katambi kano yes ali omu omuye yakafunyemu ate yagadde okkerimbikamu nti yafunyemu uno kamukulage omanyi gwe tobeera ku Twitter omuyiwa ludda Twitter twagijjawo ne tuteekawo X anti X sigamba X twagala sente ninda wayi yakugenda ku wayi omukulu omu aba yeddira kingabi yagambye omutanda asiimye n'ayogerako eri Obuganda twebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja wangala Kabaka abaana ne bamuliirawo amugambyeswana bisoma nebi bannange ne bannange toswala ono egodfather themini ntolusa mugabe naga wululu omubi wuuyo ulira bannange ono ate onalebo kakembo mumaiko aswaziza abayayi I am Ziggy. It doesn't take away the fact that you stole our 500 million boss. Eh, where da go liko? Ori mubi to inacho tugamba ona bamuita Joseph M. Kemulem. Bareke. Baba de bamula bangali pira. Ngali pira. So ejo le chimulia. Omulalo omukyala ntwatwa.
Joyce Baagala. Neyalipide. Neyalipide ku X. Uno. Joyce Baagala yagamba atya. Yagambi. Omutanda agambi. Ebigenda maso byonna byonna bigoberera. Yebaziza Abaganda abagoberedde nnono obuwangwa n'empisa mu kiseera kizibu ddala. Kabaka asuubirwa okudda ku butaka essaawa etweyanza nnyo ayomuteregga. Abaana olwagirabye. Ne bamulirawo. Ono Joseph Washington omumanyi. Yamugambye. Nammwe bannalumansa abalya mu balonzi bammwe nkwe aboogeddeko nti abalengera ne kyemukola kikyamu. Ono Joseph Washington. Yeridayini tebigenda maaso mukola kimbigoberera. Muli mukosi bakubwa Kabaka n'erinnya lyange mbere nga mukola ki? Muliyitiramu babagamba bitaano biri ddawambw ate nze Kabaka yansiima n'ampa benzi nasooka era yo munangoba njakuddayo musa abiraba naye. Abiraba. Okay. So abo baalippiriddeawo naye abantu baagambye be nedda. Kati VAR ogikuba guggwa gutya? Tugende celebrating. Ekisookera ddala nze nga Omuganda. Ne bannanga abalala abaagaliza Obuganda you might not necessarily be a Muganda but osobola okuba ng'obwagaliza nga nze bwe njagaliza almost all the kingdoms ezo because tewali kiza kitukoze ndi musanyu okubeera nti nno Omutanda akyaliyo gyali ate atusuubiza nti essaawa yonna akomawo mu nsi agenda kukomawo atulamule wano so nze mbeera muki musanyufu nnyo omukugu gwe tuleese naddala ka vidiyo ezimu ku questions ezibadde ziri critic ennyo era nga zeetaaga brain ya mukugu atutereezezza nze nakugamba kyesimanyi sikyogerako sagala kuswala ababimanyi era nagamba abantu nti ffe abali mu kamera wano sife abasinga okutegeera era sife abasembayo just tulina bubezi mukisanti saba zino ffe abali naye tekikuwa audacity kulowooza mbu nogwa abantu babeereeyo abamanyi kati nze tekinkola bulungi nga njogedde statement wano nebeera challenged nga ndi mukyamu kiba kijja kunkola bubi so omukugu ekirungi nnyo akoze ki abaddewo so all in all nze I'm very happy but also for other people who are casting a lot of doubts they have their reasons that's why I gave you a disclaimer that said it's not over until it's over we might have won a battle but there's still a big war in a bigger picture yes abantu abadde ba demanding Kabaka I think this is a win for them. Abadde ba demanding. Ababadde basaba Kabaka waabwe. Ngesuubira babaddemu balooza bino bayogera bino. Buno ba buwanguzi gye bali. Bamulabyeko. Yayogedde. Nante kimala. Kigambye nti it's not over until it's over. What if he comes back when he's handcuffed? It can't. No, we are in focus. In the focus it can't. The weather is clear. Pigeon hole. The weather is very clear. Pigeon hole constitution. There is no rain, no thunder. 1966. Euro zigenda maso. Chenyezo kugamba. Daudi Ocheng. Bakugenda mpira kwa Germany okuyimira imirira. Euro zigenda maso. Keto nyeka gwake. The weather is clear. Chileke abantu but me as a person I'm very optimistic that ngagundi we yayimba Ronald Mayinja nti ayina gundi gyayogera layini nti ekikutte kikutte obudde kijja buta kyammala kibute we've ever been in such crisis nze ekisinga okunsanyusa I know this kyaggwa nti one message that has been sent loud and clear the Kabaka is irreplaceable no one can substitute him definitely okitegeera nti ne Kabaka gyali yonna akatambi kano kuba teyatugambye gyali mu katambi kuliko wali Namibia kuliko Namibia nakuba mu kwogera kwe singa yatukoledde nga we yatukoledde wano nti nze Ssaabasajja ndi Namibia kuba nayogedde nti Namibia abaana ne bampisa gwe jjo bampisiza mu eggaali waaki oteeka ebigambo byatayogedde kati yonna gyali at least obaka naye ate nebyayogedde n'ababadde baagala okwefuula nti bo bajjanga gumala bategedde ani agumala kituufu bategedde ani agumala so nze ndi musanyufu nti ensi yasindisa obubaka nti ono yagumala kituufu kati webubanga bwebo ddala yanukudde webubanga bukwatemu era tujja kumanya VAR weziri anyway tweyongereyo in focus tuluddewo wano kuba tuli basajja baganda ffe ng'abaganda tubalina okunnyonnyola era royowi ffe ng'abaganda tutambulira mu royowi okitegedde agamba muganda kyalina maviri wegatyo gundi wabulabako yakuba mu basayi
Bada yenda kubulira omukubalwanyi basaba sajja namiga abali omukumuluna omukumubina. Kibuko mumbale. Waliwo omulala yalinganga gwe. Yaina viringa. Okay. Katso. Wati wejo to mungamba musajjo ya manyo bwakabaka. Togwa mumanyi. Abamugamba Masai ezimbiri si za Baganda. Omanyo muganda wanyiga nga kugamba toyina muganda. Akubukujjako. Yes. Tudda ku ki? Tudda ku nsonga eya muna mawulire munnaffe. Era YouTuber Dean Lubo wa Sava. Ne foma muna mawulire munnaffe. Esawa zino leader of opposition. Esawa zino MP wa Nakawa West. Jowero Senyonyi Bisekezi. Mwana watu Dean Lubo wa Sava waandikiwe ebbaluwa. Jibaita intention to sue. Not to sue. To sue. Wano go ya gama. Intention to sue. Yes, awandiikibwa nti aina ebigambo bye yakozesa okupaintinga ekifaananyi ekibi eri ekya Joel Ssenyonyi eri abantu okiraba ng'amulanga nti yaweebwa ekyoja mu miro kya bilioni emu akakiiko ka Kosasike yali akulembera at a time ensonga ziri eza bamutula kyoboozi jjukira Uganda Airlines. Uganda Airlines and Civilization Authority ebyo byonna. Zaali nzibu nno. Kuba bagamba wasomerawo empapula ezaabula Yes, ye Joel Amina Dean Lubo wa Sava yagamba. Oba baddenga ajja agamba nti Joel Ssenyonyi yalya bilioni emu ya Uganda. Joel Ssenyonyi ng'omuntu awulira nti statements ezo si ntuufu ate zirina ekifaananyi kye zisiiga mu kaseera kano nga y'omu ku bantu abavuddeyo abali ku frontline y'okulwanyisa abakenuzi mu ggwanga. Omukulu eyo yagamba statement says omukyamu era yali etaaze omukulu oyo azikole ki azimenyewo era yeetonde awatali ekyo bagende ekkooti eramule. Proceed to courts of law. Yes. Ekisookera ddala amawulire gano gatukola ogalaba zanebo. Ebiseera ebisinga nze nsuubira buba buweereza. Mu kubeera obuweereza waliwo principles ezitufuga mu mawulire. Yes, ezimu ku principles ezitufuga oba integrity zetutambuliramu kubeera nga one information gye tuwa abantu the masses ebeera ntuufu. Ekyokubiri naffe tubeera accountable. Ekyokusatu tetulina kuba nga twonoona amannya g'abantu ku bintu ebitaliimu. Obulimba okuba nti twagala okuba nga twefunira ebyaffe. Ekisookera ddala nze omu ku bantu ayagala ennyo oba bacomrades abali mu mulimu guno because tufasinga challenges nnyingi aye tewaliwo mutuukirivu ensobi zikolebwa. Nze nange nesanjakoko mu nsobi ezimu but okwetonda kya buntu naddala nga you've gotten your facts wrong. It is possible because we have sources abatuwa amawulire. Sometimes your source ayinza okusuula mu ntata nakuwa ekitali kituufu but authoritative nja nokikola kino kyogera because weesiga source. Source eyo nga nfu. Webeera nfu nga ndebudde ggwe ojja kuŋŋamba nti ambi kyonnayogedde kikyamu wetonde kimenyewo. For Mr. Dean he seems is very confident of what he was saying. Because from the time the document came out. Yes, because tanakolayo video because bali bamwadde 48 hours ate ekyoniko kifuluma lunaku lwakusatu oba lwakuna somewhere about wekifuluma so esaawa zaggwako zamuweebwa and I believe unless otherwise lawyer wa Joel Ssenyonyi mwami George Musisi agenda kuba proceeding n'ensonga ezo muki mukooteeka olw'ensonga nti nga webadde gamba nti buno bubeera buweereza. Naye waliwo olumu wetubeera mu desperate times nga twetaaga ekyokulya ku mmeeza. We become machineries, we become propagandists, we become spinners, we become distorters because that is the time of desperacy. So I get you. Mu argument yange njagala okukuwa. I want to shed a light on a person called Dean Lubo wa Sava. In the context of statements ezigenda omuntu aza mu kkooti kiddeyo ku kiri kyembadde nkuleetera nti maybe kyaliko tekyali buweereza obwamawulire. Dean muganda wange oyo ne mu context eno eya Kabaka yennyini
Ero muliro guamu ocheza da kukata ambika no kazi. Iraba antu wabade wagamba. Badakola stories inga zina selfish interest. So necha senyo nyi, ngo muliro bujide kumuchichi. Yes. So, dini dubo wa sava. Muna maulire munafe. Njendo obo yogira kudini. I remember when I started. Sikamba dini religion. Yes, ngamba dini dubo wa sava. Oto ino gamala, yogamba obo yogira kudini. Ureda wanu wava amutegede eno masu. Yomuko basajjo manyo otandika amawulire. Obera kwe bakusindika mu fielding okola intern. Yomuko basajjo abantu ambuza ako okunda gabukya bwofu na amawulire. So I hold him highly. You still today? Yeah, I hold him highly. He has his shortcomings but okay. Mu mawulire. Wabango lunaku lwake dekola mawulire. Yes. And I also believe that on his good day, he's one of the best we have in the country right on his now. Good day. Nenga we gambia and it is a thin line between obuweereza n'obupakasi. Obupakasi z'omuntu wali obuzibwa. Olwa interest so lizabeera alina oba nawe z'obeera olina. Nti ya track record yete badde mbidi gyakoledde kuba ku CBS yaliyo konga reporter, NTV. Olaba omuntu akoledde media houses ezamanyi. Ziri very prominent. Yes. Omuntu oyo, yeah, you have to put a respect on his name. Yes. Kitusokera ddala. Era nsaba. Because I'm trying to analyze them, but also profiling for you a man yagulimu oba avunaanibwa na biche byabadde nga kole mabege ebimutadde mu situation zezimu mu 2021 atwalibwa ekitali nsonga zaali zaaki zaali za kulebula samwa kukasami Captain Kasami nsonga za Captain Kasami ezeekuusa ku bintu biri byotegedde. Era mu statements ziyakola ngezaali slanderous. Mwenyigida mwa manyaga abayimbi babiri. Omwali yakachala wane bunga. Era nga dini yagamba nti omuyimbi oyo yakachala ebunga. Mbu yalina na academy y'omupiira nga recruitment ziyitaawo. Nsonga ziri. Nsonga ziri. Nze tagenda kwogera wano. Omuyimbi omulala era gwe yateekamu allegations ezo. Muyimbi alina n'ekivulu. Mwezi ogujja. Ani. Mwezi guno ndowooza nga abiri mu bbiri. Muyimbi oyo. Yayimba akayimba ka Nabulu nga kayimbira maama wa Gilbert mu Kenya. Muteke. Muyimbi oyo bambi akoloobya bambi. Kati talina buzibu. Tebiba bingi. Byetunoonya. Biba bitono nnyo. Noyimbidde mu kodi ki eyo? Simanyi. Newotompa bingi. Producer. Oba omusajja oyo ali versatile. Nendo nga agitegeera. Ayimbidde mu kodi ki eyo mu maloboozi? So, omuyimbi oyo n'agamba nti yali akola human sacrifice. Ah! Diniira. Yes. Kati ola abantu abalimu bambi nti amannya gaabwe agakwata n'agasaako ebintu. Naye ekibeerawo si kussaako kintu mu mateeka. Kwa amawulire. Ekibeerawo to prove era atwalibwa. N'abeerayo ebbanga lye yabeerayo n'avaayo. Esawa zino between me and you simanyi byakirawa. Kuba wona waliwo ebibuzo bingi. Emisango egimuvunaanibwa gy'okulebula abantu wamala okutwalibwa. Kiki ekibeera bahani kye tutamanya lwaki Adamu n'ateebwa n'ajja. N'Adamu n'akola kintu kyekyo. Ekyo kye mbadde nkugamba emisango gye agendayo naye giggwa gitya. Mu 2018 omukulu ono yonna yonna yayina kampani etwala abantu ebweru. Bali bagiyita Global Skills Initiative. Global Skills International. 2018 era atwalibwa ku nsonga zaalizo za human trafficking. Ne obtaining money by false pretense. Abaana 137. Sije misango egiriko gundi ono. Ani ono abadde mu KCCA. Egundi Kidandala. Kidandala esayira South Korea. Era ba complainants bali balinga 37. Nga sente zali lost between there bukadde nga 126. Nga abaana yabasuubiza emirimu mu Middle East. Ne bagendayo tebaagikola ki? Tebaagifuna. Ne bakomawo wano. Essaawa zino simanyi oba omulimu ogwakyagulimu ogw'okutwala abantu ebweru. Badde simanyi. Badde I didn't know him from that side. Yes. Mmanyi mawulire wano. Yabikolako yani ebimuleetera ki? Ebizibu. Ebizibu. Ebyenjawulo. Still mu yali 2020 we are choosing Balambaru Gahara okubanga yabba ettaka yabbara munabiwulira ettaka was it in Jerusalem somewhere nkozi
Nti ababaka ba NUP ya 50 bagenda kwabulira ekibiina. Nga tonnaba kutuuka awo ku 1st June, waki ndowooza nti atuuse ne mu bizibu bino ebya Ssenyonyi. Yaleeta Kibalama. N'agamba Nuupu yabagiremeddwa gikuba. Ye nga wanumani ame. Agenda gyesuulira ku ttaka, ye agenda gikuba. Nuupu gy'ayogerako erese abayimbi, erese bannakatemba. Erese bani bonna nga bazze ku mulimu gumu gwa kikola ki gikuba ne balemwa. Ye yagamba agenda gyesobolera muntu ogu era yatandika na Kibalama. Simanyi ebyo gye byaggwera okutuusa awo yasuubiza nti Nuupu nga 1st June ejja kuba ekoze etya? Eri ku ttaka. Kati mbadde nkubuulireza ensonga za kutugamba ababaka 50 bagenda okuvamu. Because olaba mu mawulire tukolera credibility. Kwedibiti kasee kuvaako mulimu gwa mawulire obeera ogulimu bubeezi. Nti ky'oyogedde kituukirira because okyogera authoritatively. Bwe kitatuukirira, people cast doubts in you. Okiraba. Tuba tuli awo, yatusuubiza, yatugambako n'otugamba nti omukyala Zedriga yaweebwa bilioni emu. Pulezidenti Museveni n'amuwa omulimu. Era n'akyogera authoritatively, ekitaali ki? Ekitaali kituufu. Kati ku nsonga za Joel Ssenyonyi. Asobola collaborating a story eyo gye yakola because ekigirimu ingredient egirimu yakakasa nti n'ababaka abamu nsonga ezo bazitegeerako era basobola okuba nga bajulira nsonga za Kosase asobola collaborating a story eyo n'ababaka abo ne bajja nabo ne bajulira we are yet to see that in court naye court eza Uganda naddala high court yeyo a civil division court ekulibwa Musa Sekani sawa zino. It settings a lot of precedents ku misango egyo egya libel and slander oba defamation. Nzijukirako ku musango gwa yaliani Kahindo Tafiri ne Red Pepper. Bamuliyirira obukadde bwali 35. Yali New Vision ne Kahindo Tafiri era nga bamubisiza ettaka. Waliwo Pius Bigirimana Daily Monitor ndowooza okujukirako bulungi nnyo. Ogadere mtani Pius Bigirimana nga akyali permanent secretary wa Pozikati yafa. Pius Bigirimana jali. Ani yafa. Kabaka Keith Muhakanizi. Okay, yes. Ono Pius Bigirimana bamaliza amsasudde obukadde bina abadde ire monitor. Bamulebula ku byokuba nti no centers kozesa misusing office n'ebirala. Okiraba omusango omulala gwali gwa Abdu Katuntu ne Red Pepper. Bamuwa obukadde bibiri. Era kumulebula. President Museveni yenyini Daily Monitor. Azaji wangula. Daily Monitor yakola story negamba nti otwali mu COVID. Mbono ya mubyajabu bino. Mubyajabu kuba abantu jabu yalina ka click akaki. Yasoko okukuba. Era webagusala bukadde bitano ne zigenda. Mukwano gwange Fifi the Queen New Vision. Gutwakasembayo. So oyede court maze okusetting out of precedents ku bantu ngaabo. We just hope because nze ngo wa mawulire sina buzibu ku someone to send zanero mukenuzi ne wobo lichali wange chemba neetaga bujulizi kye kiti kye nagambye nti omukulu kasita yavaayo n'alangirira nti agenda kuba Nuupu then kisobola okuba kyamupushinga okukola ebintu ng'ebyo eri kuba Ssenyonyi woba omukubo oba okuba Nuupu. Recently da alo story je bagambye mbu segundi nga akomawo segirinya mbu oba yabadde rubongoya bunadduka n'agende Kenya n'olupapulo lw'okusensharinga bampuuga mbu saini nga kuno. So story ze ziri negative about Nuupu and the people in Nuupu zinza okuba ze zavaako obuzibu. Yes. So katulabe gye binaggwera byagenze mateeka. Emateeka byagenzemu already katusuubire. They'll give us updates on that because also Jero needs that. Needs that to clear his name. In 2 days, ngenda kutwala mu court. Omuntu nakulaga nti agenda mu week, not abako kyokola. Nekyokubiri for Dean, me I believe abamawulire,
so we can't get it right every time. True. So I can put a disclaimer kubi mugenze ko bubi. But also kubanna fa abalaba limu byobufuzi. The situation of Mpuge tuigirize ebintu bingi. Eh? Never say never. But what we want ebira proof nga byajja ku Mpuga. Tibulichimu chichino. Ewe chidja kusenyo nyinga, the proof is there, this and this and this. We can exonerate Mr. Dinduro Asava. And we fire to Abida Tuesday. Owo chidaba, because mukawefu wego tulimu. Owo kurani no kununule guanga liyafe. Orutaru runo tulimu teruliko mkwano. Teruliko wa Uganda. China kubela chitofu. Chitofu chisigala chitofu. So, in the focus, tulumaliriza nachi? In focus, tulumaliriza ni bana ba Agora Discourse. Agora Discourse ni hali mkunyumila nti mutimba gano. Oguliwo mutaru nule tulimu. Olokuru nule guanga liyafe. Wabula kumitimba gano kuna digital world ye jibarimu. Basa zeo ni bagamba. Engeri jibagendo kubanga baluana. Esawa zino. One, kuteka ba religious leaders bafe kuninga. Kubanga, tiba dechi turumanga. Omuntu nakubba obukadde bitaano nakola ssebo n'omukolo gw'okwebaza yebaza Katonda banadini ne mugendayo ne mmusabira bikomye gwewe nawe oba oli mukono oba oli Kayunga oba oli Kampala oba oli Masaka wotegererako nti nno waliwo religious leader wo oba wa mu church kerezia oba wa church zine z'abaki oba balokolo abaki ennamba ne bagiteekawo bayambe obiringu o reportinga banadini boka banadini TV mwabachaza chaza mwewe mutyo nti banange ate kibira kyabwe nkanya okuwa abantu abo platforms kati kulika abantu banje abacheyunzeko era kiri mukutambulira ddala. Is that campaign see mungane ya spire jabadde ya ba spire mwebali spire ono cartoonist spire yes. Jim spire sentongo ba Agatha Tuhaire bona mu campaign yeyo bajirimu nnyo. Omuntu yaneewunkisiza gyeyunzeeko yabadde Robert Kabushenga. Kabushenga le yagambye we have to deplatform those people. Obutaddamu kubawa platform. Kati waliwo omukyalo ono over the weekend yakola amawulire. Prose Ampurira. Omukyala ye yakkiriza n'agamba nti obukadde ebina yabuliseevinga wabula teyali akuwadde ekikumi mbu yaswala mu women group wamuwulira ow'e Rubanda. Omukuba commissioner. Kati statement y'omukyalo oyo banaba Agora Discourse era bamala okuyisa ekiwandiiko ekyo gyasabira ku kyaki yewaabwe bagiyita batya wano bagiyita Rushoza Cathedral Grounds bamulengera n'atula bulungi mu kunaku olwa Sunday. Father nga message yayise teyamuwa kazindaalo nawe abalala olwakitegera n'ayitamu n'agenda. Okiraba naye ngatuze kwampulira process statement gyeyakola y'obukadde ebinambu nno yabuwaayo bakoze okunoonyereza ng'ekinene ennyo yaspendinga obukadde nga busatu ku mitu ku bukadde ebina. Okiraba naye kyelwasinze okuba nga tufunamu nti kikakasa ebintu bya mirundi ng'esatu leadership ya paalamenti erina obuzibu kubanga ebadde ng'evaayo neekola ki neewulereza ekintu ekyo gyozi twakola wano shobutambi sigo abumba leadership ya paalamenti ebadde ng'edefendinga ekyokubiri the budget commission yennyininnyini budget commission iri very corrupt olw'ensonga babadde baagala okukukusa ekintu ekyo kiteeka mu bajeti ya 2022-2025 naye ng'omukyala yagamba sandi yazirisivinga 2022. Ekituufu kiri nti no politician should come n'atugamba nti abba asobole okutusavinga. The only way to serve us is through the constitution ne budget government ne allocating. When you give people scholarships or sponsorships nti basome tebazeetaaga, just put a system that government buli muntu asomera bwereere. Yes. Wacho oyagala okubanga benefiting mbayamba mbawazi basare on behalf of us giving you our vote. Yes. Oba totuyamba oba wegulirira. So oli yenna okujalaga politician nze wenzibayo obuwumbi nezija nembawo abakyala ne mugula emikeeka ne mukolera kaboko k'abakyala. That is all nonsense. Yes. I don't need anything from any politician. I need a law that forces the government to provide for me. So that is the accountable jolly. Kwa kuwa basari. Akwere davana basatu basari. Chitegeza kuguza akaluru. Wotakamu wajaji wajako. But government wenji womu solo. Chijika katako. Oba anji wagira. Oba siji wagira. Chijika katako kupa service. So yes. This, so I like the
awakeness ya Uganda. Ya bana Uganda. Kuba luno lutalo kati sawa zino ebyaddala luli twesulira nga yogwa nagamba. Isonge zulu megwanga amugamba abo bagundi bajazogera ko twabasindika nedde sawa zino bemwasindika ibali mukubanga bababa. Bibaba basende ziva mumwe. They are living lavishly at the expense of us who are taxpayers. So one citizen journalism I know kubera at a maximum. Obochi tegera ntambi wajjaba nayogera ku nsonge ezo he's doing. Chaino kubera nga akola. Nina mwabali yeyo at least buli omu I know bako chakola. Nyo kibera kitono. Tujja kwebaza President Bobi Wine. Olw'okugulawo amaaso g'abana Uganda ku nsonga eno kuba ye yagitandika nti right now every Ugandan alwanira justice more so financial justice olwo olutalo yalutandika it might not be easy okuluwangulirawo but at least the debate started ati watutuuse ne mu kyaki abasajja ababba ne bajja mu kyaki eyo ne batula ne maaso ne babawo obuziidaalo kati batutegedde nti kati n'ababbi era je wabadde batumanyirira nti batonya amabaati mu kyaki okumanya babadde bajoga oli ababba ne ssente nagenda mu kibuga kira mu site namba nakubisa billboard iyo neberawo bwabaita agenda kwebaza is the leader so I think times have changed now very mwalabye kyabadde Kenya yes nti it is things like this definitely buli muntu naba awake yes naba mu police eri munne igwanga lijja tambula we can see results after 5-10 years but we have to start abazungu bagamba it will just delay but it will happen okay obade kuda final channel in focus with Frank Antambi nyongero baji kuzatu watu siwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafa bakugamba nti bya real estate byabwe bibawe bajja kubanga bakugamba gogula poloti ku milioni 10 ekyapa kikujjira manyago ate era Haji Yasin Kizza musomi wa dua muno wachi ba filimu ani omutunzi educator nange kenyiri bane Frank Ntambi mwe bale nyo The Lost Files ndi delongenda encha ngenda kuleta episode ku kibwetere okay. The Lost Files. File ya basa kati mwaji tegele. Chibwetele. Wali batu. Nida mubaletela. Nakabalega maseo nya mubaletela kone mwanga. Bari resistinga batia bafuzi ba matuari. Nijibagi. Nida basa kati mwaji tegele kwa bulu unji nyo. Ncha ino obote. Ncha binji nyo. Binji vichi aliwa. Kati govele yungu mazo kulaba show ya fe. Kude final channel. Ne show ya zivela kude final channel. Nungo inakubude. Sigala ku YouTube. Genda mchibanja. Wosa chingida. Teka mu Frank Ntambi. The Lost Files. Chano yangu ya kujia bajita Frank Ntambi. Kuteka mu Frank Ntambi chokali yoka. Ebili mweji inzo kuja jita bambi. Ebili mweji inji kuwomu saja encyclopedia. Yes. Boni wamu. Teka mu Frank Ntambi. The Lost Files. Ubele mgu laba episode zeziriko. Kuchaliko Michael Jackson. Kuchalika Idi Amin. Nchangenda batila ye indala. Nganjo gila kumu saja. Chibwetele Joseph. Yata abantu wabaiti vivenyo. Nsonga zari chi. Ila biya kilawa. Biya tandi kilawa. We out.